ddala. Kyakubiri, ensonga gy'ogambye nti noyagala kwagala bakyala banno sikuwagira lwa nsonga wagwa bugwe ku muntu mukyamu. Omukyala yenna ateekeddwa okuba n'omusajja. Mukama musabe agenda kuleetera omwami omutuufu. Nembeera nga kale nga buli kimu nga nze akikola. Kumanya nti namwagala nendeeta nengenda nemubugumiza n'amazzi g'okunaaba. Omuwala kale namusanyukira nnyo kuba nali mulamu wange. Baawo yali akulazeeyoko ku balamu be? Nedda mukwano. Nze yangamba yoyo nengamba nga nfunye omukisa. Ebbanga lyonna lye mwabeera naye ng'oli e Uganda n'ebbanga lye wakomerawo ogwo gwe mulundi ogwali gusoose okuleetera ku muganda wawaka. Ky'oba olaba nange nasaayo amaanyi gange gonna. Obudde bwe bwaziba. Omanyi omwami n'angamba kati mukyala omanyi va ku buliri ogende mugundi wansi wali woba weebaka omugenyi yeebake waggulu. Ne mugamba kitandika kitya bebi? Mbuulira. Nze nga omwami akugamba nti mwebake naye wansi. No. Ye omuwala yeebake ku kitanda kyamu. Nze yangamba nze agenda kwebaka wansi. Bo basule ku buliri. Iye. Ng'omuwala yeebase mu buliri n'omwami. Bwe bankuba oluyi n'engwa wansi. Nagenda ozuukuka nga wendi nga banjiridde n'amazzi. Nga bansitudde nga neebase ku gundi nga bantadde mu ntebe. Nayita omwami. Nemuyita n'ataanyanukula ng'olwo siina maanyi. Nga siseesobola, nga siina kale nga bw'okimanya omukazi abeera nga yali lubuto nga talina maanyi. Bankubyakubye, bansudde wali, nasuze mu mpewo, tebambiseeko yadde n'akantu, waakiri ne leesu tebaaginsaako. Ne neesika mpola mpola. Nengenda nga neesika ng'omusota nentuuka ku luggi gw'ekisenge. Nemba konkona. Ng'olwo eno nga bwe mbunduka amazzi. Kale nga nali siri mu mbeera nnungi ng'amazzi gampitamu. Simanyi oba olubuto lwali lwagala vaamu, simanyi. Naye nga amazzi gampitamu olubuto lwa myezi 5. Nemukonkona. Nenkonkona omusajja nga tagulawo. Nenkonkona omusajja n'agaana okunzigulira. Ne neesika. Nengenda ku luggi luno olufuluma. Nengenda ne neesika bwe yawulira nga ntaawa nga mugamba amazzi gampitamu. N'okaba nga nkaaba. Adijja abasajja si mmere. Yaleka omukazi mu buliri. Najja nansanga awo nali ntaawira. Naye ogenda tuuka mu buliri bwange nga basuddemu ebikondomu. Nga basuddemu ebikondomu mu buliri ne kale nga babisaasanyiza we baagala. Oba baali babikozesa batya, oba tebalina amagezi ga kubirundalunda ne babikuŋŋaanya ne babisuula. Kwegamba wakomawo ng'omusajja takisuubira. Yali tasuubira nti ndi wakudda mangu ago. Yali takisuubira. Ate banneiba nze baŋŋambirawo nti osanze omukazi yakafuluma. Muli mutya abalungi abali ku HK Media lunaku lwa kutaano ndowooza ndaba leero nagenze nensaalako ne mala ate nenkomawo neŋŋendako awo nendaba ku mukadde wange ne mala neevaayo ate gye nasazeewo ninga akankubire ku mwana muwala ono Kasimu ambulireko ku story gye yali annyumirizaako ku WhatsApp yange. Oba oli awo gw'omwana akuba ekyeyo gw'omukyala ali eyo omufumbo gw'omukyala akuba ekyeyo ng'olina omwami e Kampala eyinza okuyamba bulambalamba. Njagala okubeebaza nti mwebale nnyo okutufollowinga, mwebale nnyo okutwagala, mwebale nnyo okusubscribinga. Bw'oba oli mpya ku channel eno nyiga akagamba ako ka subscribe bw'otyo okubeera ng'ojoininga show. Bw'oba oli ku Facebook, ku Instagram beera ng'otufollowingako bulambalamba. Nsanyusa okulaba. Nange okusanga maama. Bulungi Adija. Golo otya? Nsanyusa okulaba. You look so pretty. Mwebale okusiima maama. Amanya gange nze Evelyn Nabbanja. Naye ng'oli mwana muto okusizira ku bye wanyumiriza olina emyaka emeka? Emyaka 23. Nga wakeera ebintu bino eby'obufumbo? Mukwano mbeera. Maama wange
mama wange yafa ne taata wange n'afa. Kyekyandeetereza kale okugenda okukeera obufumbo. Eyo yembeere kale yansookerwako kundeetera okufumbirwa. Sanyuse nnyo okulaba mukwano kubanga nali nina essimu nga nkusanga ku TikTok, nga nkusanga ku Facebook, ng'ogamba nti osobola nnyo okuyamba abo abawala abagenda ebweru ebibatawaanya. Nange ne ngamba kanzije ngende mu kamera njogereko naawe. Nnyo nsanyuse nnyo okulaba. Mukyala Dija ekintu ekindeese mu kamera eno. Nze gwolaba bambi ndi mwana muto kyo kituufu, naye ebyantawaanya okugenda ebweru biki byali bwe biti. Nze abazadde bange bwe baamala okufa nembeerako ne senga kale nendaba ndinga amukaluubiriza ebyendya ebyenfuna. Yali takuwa mmere? Emmere yali agimpa, nawe omanyi basenga baakati bwe bityo. Neŋŋamba lwaki sifumbirwa? Omusajja ye yali waali already? Omusajja nga bw'obimanyi ebibeera obe otambula olaba akwesibyeko n'ogamba munnaaye nange embeera enkooyezza kamala gagenda. Naye mukwano bwe natuuka eyo nenfumbirwa, bebi natuuka eyo nentandika okuyiriba. Omusajja nanteerako amanda, nentandika okuyiiya nga noonya 1,200. Kale embeera yali si nnungi okutwaliza awamu. Embeera yali etya eyo etaali nnungi? Embeera yali si nnungi. Omwami wange yali mubazi nga yeetaaga ssente. Ate nga ssente olaba e Uganda yaffe eno bwetyo nga bw'oziraba ssente zaffe. Naye mukyala munnange ekintu ekyasooka okuleetamu ng'akantu kuzaala. Naye okuzaala okwo twanoonya omwana n'abula, ne tutambula buli wamu, omwana n'abula. Mumaze ebbanga kino omusajja? Twali tumaze emyaka 3 nga tuli wamu. Neŋŋamba kati okubeera mugana amanda, lwaki sigenda nenjiriba nengenda ebweru ng'abaana abalala, nengenda nenjiyayo ssente. Mukyala munnange nengenda eyo owa senga nankwatirako, n'omwami nankwatirako kankwatiddeyo, nengenda ebweru nentandika okuyiriba. Olw'okugenda ebweru nze n'omwami wange twayekwatamu ne twesonda ne tugula poloti. Tonnaba kugenda bweru? Ye twali tetunagenda bweru nga sinabagenda mu nsi ki? Saudi Arabia. Ye nga sinabagendayo, twasooka ne tugula poloti ne tuzimbamu ennyumba. Bwe twamala ozimbamu ennyumba teyaggwa, yasigala mu bbiimu. Wakati awo nengenda nenkolayo nenyingira, neŋŋamba munnaye kanyambuke nange ngende ebweru. Yeah, don't disturb me, I'm working, okay? Make it fast, you go back there. Neŋŋamba lwaki nze sigenda ebweru? Kati okugenda ebweru nenjiriba, nayiribayo emyaka gyange 3 nga nsindikira omwami wange essente. Naye bambi omukwano nga kweguli. Okumala emyaka egyo, myaka 3, kitegeeza omusajja wamu wonna wali naye emyaka 6. So wava ewasengawo ng'olina emyaka 17? Ya kyekyo, naye emyaka 17 nengenda ebweru nentandika okuyiriba nga nsindikira omwami wange ssente. Omusajja wange teyafuuka mubi, essente yazikozesa nga bwe twali twetaaga.
ennyumba n'agimaliriza. N'amala ogimaliriza buli kimu n'akisaamu, yadde wabweru tewali langi, naye yali eyimiridde ng'ataddeko amabaati. Ennyumba yali kale nga tumaze bwe namala okumusindikira ssente n'azimba bulungi ennyumba yaffe. Wabweru tewali langi, naye munda buli kimu nga kwekiri, nga buli kimu nga mwekiri. Ng'omwami wange ng'aŋŋamba bulungi, gwe gweniize biki nansuutiriza nga bw'obimanyi. Ne ŋŋamba kale tewali buzibu. Ne mbeera eyo bweru, esente bwe namala ne nsindikira omwami wange bwe yamaliriza, ne ŋŋamba lwaki sidda mu maka gange. Naye mukyala munnange bwe natuuka yakugamba nti namaliriza ennyumba n'ogamba kookomewo e Uganda. Baali bakuyisa batya eyo mu nnyumba gye wali? Munnaaye nga bw'omanya ebyebweru era osigala wakuyiribwa, olina okukozesa amaanyi go ge galina okukuyimirirako. Kati baali bakuyisa bulungi mu famire gye wafuna? Si nnyo nga bw'omanya ebyebweru, kuba oba toli wa maama wo oba toli wa kitaawo, olina okukozesa amaanyi ne ŋŋamba kati lwaki mbonaabonera eno ng'ate omwami wange yamaliriza ennyumba yaffe. Ne ŋŋamba kanzireyo. Ye yakuyita nti jangu tubeere ffenna, enjo ewedde, oba just gwe ng'omuntu wakirowoozaako nogaa kanzireyo? Nedda mukwano, yankubira n'aŋŋamba buli kimu nga kiwedde, mukyala lwaki tojja ne tubeera mu nnyumba yaffe. Konze ne ŋŋamba kale kankole ki, kankomewo e Uganda ewaffe ngende nfumbe. Naye kyessanyu bwe natuukayo, kale nze ekyali kyessanyu ku ffe bwe nadda e Uganda, omusajja yanyaniriza bulungi. Erindako kati ni wali nga tonnabakomawo, omusajja akugambye nti komawo tubeere ffenna. Bakama bo wabavaako otya? Bakama byo byali si byangu, naye olina okukozesa obwongo okulaba ng'ova mu kitundu ekitali kyammwe. Nze nabagamba munnaaye ewaffe waguddeyo ekizibu. Nina okuddayo senga wange abadde andabirira nfaako angenzeeko. Kati nga nina okugenda nziike, nabo basiga nga bamanyi nti ngenda ziika. Kale bwe natuukayo ne baŋŋamba kale kiri ize genda, ojja kudda kasita tootulimbe. Ne ŋŋamba kale kwe kukomawo. Bwe natuuka kati awo bwe twamaliriza ne bampeereza ebintu byange, ne bansiibula bulungi ng'omukozi abadde abakolera obulungi. Ne bagamba ddayo, ne nkomawo. Kati bwe nakomawo omwami wange najja nampiikinga nga ssanyu lyereere. Ye yankima ng'essanyu lyereere. Ne tudda nantuusiza mu nnyumba yaffe, nawulira essanyu. Mukyala munnange nawulira essanyu ly'amaanyi. Ennyumba ya mwenge ewedde. Kuba si kyangu, abasajja bayaaye nnyo ddala. Omusajja n'anyaniriza, ne tugenda mu nju nga tosaana kutuuka mu nju n'osuubira nti mwali baddemu mukazi yenna. Ng'omusajja akumatiza bulungi, temuli mukazi yali ayingidde ennyumba yo. Nenyingira ennyumba lwe yali yagimala nga ewedde, yabeeramu bbanga ki ng'alimu yekka? Yali amazeemu emyezi 3. Kati nange bwe najja ne tubeera awo, naye lyali ssanyu. Nakomawo ng'emyezi era nange nga 3. Sente zo nali nina, ne tuteekamu ebintu mu nju, entebe, kale ebintu ebyetaagisa mu nnyumba. Tezaggwaawo wali olina mmekeza ate nga wali ozimbako n'okuzimbako. Anti kati awo bwe namala nengwa akayansi, ne ŋŋamba kasita maze okutereeza ennyumba yange, kambeere muno wadde ndi ku kayaasi nja kutetenkanya nze n'omwami wange kasita akola ki anjagala. Kati awo namalawo emyezi emyezi 4 nange ekyali kyessanyu nnyo nenfuna olubuto. Bwe nafuna olubuto ne ŋŋamba bannaye kiki
bwe twatuuka eno e Uganda nemala emyezi gyange 4. Bwe namala emyezi 4 nagenda okulaba Adijja nga nfunye olubuto. Neefuna olubuto lyali ssanyu nga siina ne kyensobola okusuubira. Kale nga n'omwami wange nga ndaga nti ali bulungi. Naye Adijja nawe omanya abasajja nga si mmere. Abasajja si mmere. Yanimbalima nti tawasangako takwanangako alindira nze nzekka. Alinze nze aneekuumidde. Neŋŋamba mama ndoza abalala yali abakozesa naye nga gwe mukyala gwayagala ku mutima. Abasajja nga si mmere bebi. Akwagala naye nga ebbali nga alina bakola ki bayagalayo. Neŋŋamba kale olubuto ne lukula ne luweza emyezi 4 nga bw'omanyi ng'olubuto tandise okuzimba akayasi ne kaba akayasi nga siina yadde 10 zonna twazikozesa ne ziggwawo. Naye omanyi mukyala munnange kyanzijjako egundi ku mutwe. Kati yali olwo ye ng'ava Nsangi n'ajja ku bbajjiro lye mwaleke Nateete n'akola. Iye yali Nateete era yasigalawo awo nga waakolera nga kale nga tayagala kujja eyo ewaffe we tubeera ng'akolera eno. Kati awo omusajja awo we yatandika okukyusakyusa obubeerabeera n'akyusa embeera n'abeera okwekambuwaza anti obwavu butandise okunyinkira. Siina yadde 10. Esente ziweddewo ate tuzikozeseza 2. N'atandika okundangira. Ye oli mukazi ki saawa zino toyina na ssente kati nkwegombako ki? Ndi lubuto. Sisaana kubira senga nti muddeko. Senga wange teyalya ku ssente zange. Anaŋŋamba nti ntandikirewa. Anjagalako ki? N'amutandikirako yewa. Konze neŋŋamba kangume eby'abakazi. N'enguma. Neŋŋamba bijja kyuka. Myezi 3, myezi 4, lwe lwatuukira myezi 4. Munnaye ne bikyukira ddala. Omusajja okimanyi omusajja yaleeta omukazi. Yajja n'aŋŋamba omanyi mukyala nti olwaleero tuyinayo sisita wange yennyini agenda kujja. Ne mubuuza sisita wo nti sisita wange. Lindako kati. Omukyala gwe yaleeta ng'omugenyi gw'oŋŋambye omukazi gwe yaleeta yamuleeta nga sisita wo. Sisita we yali muganda we. Yaŋŋamba muganda we. Okiraba? Sikutegedde bulungi soko nziriremu. Yaŋŋamba nti omanyi mukyala nti nedda simanyi nti nina just sisita wange gwe ngenda okuleeta. Agenda kujja tukyalira naye nsaba omukwata obulungi. Neŋŋamba ate mwami lwaki simukwata obulungi? Nze sikiinaamu buzibu. N'aŋŋamba kale era kawungeezi omuwala n'akola ki? N'ajja. Naye ekyasinga okuneewuunyisa omuwala namukolera ebirungi. Omuwala neemukolera buli ekyetaagisa. Caayi nze yamugula n'enfumba nembeera nga kale nga buli kimu nga nze akikola. Kumanya nti namwagala nendeeta nengenda nemubugumiza n'amazzi g'okunaaba. Omuwala kale namusanyukira nnyo kuba nali mulamu wange. Bawo yali akulazeeyoko ku balamu be? Nedda mukwano. Nze yaŋŋamba yooyo neŋŋamba nga nfunye omukisa. Ebbanga lyonna lye mwabeera naye ng'oli e Uganda n'ebbanga lye wakomerawo ogwo gwe mulundi ogwali gusoose okuleetera ku muganda wawaka. Kyoba olaba nange nasaayo amaanyi gange gonna kubanga tandeeterangako yadde muganda we yadde oba kundaga yadde okundaga nti wuuno. Neŋŋamba omanyi bwe nfunye chansi neemufuna lwaki simukwata obulungi? Neemukwata bulungi. Omuwala neemuyooyoota. Obudde ne buziba. Obudde bwe bwaziba omanyi omwami n'aŋŋamba kati mukyala omanyi va ku buliri ogende mugundi wansi wali woba weebaka omugenyi yeebake waggulu.
ne mugamba kitandika kitya bebi mbuulira nze nga omwami akugamba nti mwebake naye wansi no ye omuwala yeebake ku kitanda kyammwe nze yaŋŋamba nze agenda kwebaka wansi bo basule ku buliri bo basule ku buliri Abooluganda. iye bo baali ba Luganda yaŋŋamba muganda we tinsule ku wansi neŋŋamba bannaaye kinaatandika kitya kirabika kitya nze nanyini okusula wansi ate omutima tegwakkuba munaaye oyinza obutakubibwamu omutima gwankuba jjukira ndi wa lubuto neŋŋamba kiki kyetuli awo olubuto lwali lutuuse emyezi emeka olubuto awo lwali lutuuse myezi 5 lwali myezi 5 nga luyingira mu myezi 6 neŋŋamba kale tekirina buzibu neŋŋamba nze sijja kusula wansi leka twalire omugenyi wansi nze nsule waggulu nze gwempita wansi sisita wa brother wa mwami wange omanyi byakyuka nensanga nga mujja wange naye nga mpulira nga baneiba kale nali nduddeko nabo nga bamanyi ne batandika okuŋŋamba naye kiki oyo gwoyaniriza bulijjo yaja n'asula omwo naye okakasa nti oyo mulamu wo konze mulamu wange anti sibamanyi nti olimba oyo musajja amuyingiza naye ne beegalira mu nnyumba omukazi agifuluma ku makya neŋŋamba oba bya lugambo ŋŋamba munaaye nedda munaaye olaba jala obudde ne butuuka obudde bw'okwebaka nenemera ku buliri jjukira ndi muzito saagala kwebaka wansi siina maanyi anti munaaye nayavuwadde oba yafunayo abalina ssente nze nali simanyi omusajja tankuba omusajja nankuba eri nankasuka eri nengwa wansi yampa kyoluyi ku lw'amaanyi gange amatono n'obuzito bwe nali ndiko nenzirika okuzirika nensanga obudde bwali nga bucaacaana awo nga ssaawa nga 8 z'ekiro ng'omuwala yeebase mu buliri n'omwami bwe bankuba oluyi nengwa wansi nagenda ozuukuka nga wendi nga banjiridde n'amazzi nga bansitudde nga neebase ku gundi nga bantadde mu ntebe naye nagamba abasajja muve ku basajja abasajja si mmere omusajja akulimba kati saawa zino ndi mukwebuza ntandikirewa esente nazikozesa omusajja nemumalizaamu neŋŋamba munaaye tuli babiri katukole ebintu byaffe naye omusajja byankoze byansasudde toyinza nakikkiriza nti yabinsasudde kati awo wazukukira kaŋŋambe wazirika ebbanga eryo lye wazirika nga libeera bbanga ddene nnyo nga tonnadda ngulu anti nali lubuto tolina gasituka naye ng'owulira nali mpulira muli naye nga agasituka nga siina yankuba nnyo sina luyi lumu yankubira ddala ne bansitula ne bansa mu ntebe ne bagenda mu buliri bwange ne bakola ki ate bambika baali bandiko bali tebandiiko nga bali ku byabwe neŋŋamba munaaye bw'oba bw'otyo bw'onsasudde katonda yaba akola ki akulembera kubanga engeri gye mbonyaabonyemu ne ssente zino saawa zino olaba omwana wenina mu lubuto nawe omunkubi olinga gamba siwo ate twamufuna nga tutambudde awantu wawanvu pulira kintiisizza kati olwozuukuka bali mu kisenge n'omukyala gwe yayise muganda we odda engulu olwo watandikirawa nayita omwami nemuyita n'ataanyanukula ng'olwo siina maanyi nga siseesobola
nga sina kale nga bw'okimanya omukazi abeera nga yali lubuto nga talina maanyi, bankubyakubye bansudde wali nasuze mu mpewo tebambiseeko yadde nakantu waakiri ne leesu tebaginsaako neneesika mpola mpola nengenda nga neesika ng'omusota nentuuka ku luggi gw'ekisenge nemba konkona ng'olwo eno nga bwembunduka amazzi kale nga nali siri mu mbeera nnungi ng'amazzi gampitamu simanyi oba olubuto lwali lwagala vaamu simanyi naye nga amazzi gampitamu olubuto lwa myezi 5 nenkonkona omusajja nga tagulawo nenkonkona omusajja n'agaana okunzigulira neneesika nengenda ku luggi luno olufuluma nengenda neneesika bwe yawulira nga ntaawa nga mugamba amazzi gampitamu n'okaba nga nkaaba Adijja abasajja si mmere yaleka omukazi mu buliri najja nansanga awo nali ntaawira n'ayitawo yali neiba waffe yali wa booda ne bamuyita ne bamugamba nti anteekeko ne bantwala nga ne bantuusa ku kakiriniki akaali kumpi awo omusajja n'antuusa ku ddwaliro abasawo ne banzijanjaba ne banteekako ebicupa ne baŋŋamba nti olubuto lubadde lwagala ovaamu olwo babiŋŋamba omwami nga waali nga yagenda dda nga yaddayo yandeeta n'akasuuka kamu omusajja n'ansuula ku kitanda ku ddwaliro abasawo ne baŋŋamba ye bbaawo nga takoma ne ŋŋamba nze mundeke nfe olwange omusawo ne banzijanjaba nali saagala olubuto olwo kuvaamu kuba nali ndwagala sizaalangako nga njagala omwana nga wabonaabona nnyo ku myaka emito munaaye ebyo byabakyala nange nali sisuubira nti ndituuka eyo omusajja alintuusa ku ekyo omusajja teyadda n'abeerayo eyo ne batuuka n'obudde ne banzijanjaba namalayo kumpi wiiki namba naye omusajja taddanga okuva lwe yagenda wamukubirako ku ssimu nga kweri nga yagijjako esimu nga yagijjako nenkuba esimu nga teriiko neŋŋamba oba oluusi yange yokka nenjiweereza n'abasawo abasawo ne bagikubako nga teriiko ne baŋŋamba kati ffe twagala akaffe kati nali nina mukwano gwange gwe nali bakuba bbiru ya ssente mmeka bankuba bbiru ya $8,000 nenkubira mukwano gwange bwe twali tukola wamu Saudi Arabia nansindikira ssente nemwegayirira nemunyonyola buli bizibu byange byonna nembimubuulira nemugamba nsaba okumpaayo waakiri $20,000 ndabe nga bwe nakitetenkanya okwala kwono wali mwalinga munyumyanga oba ekizibu kyamala kutuukako n'omujjuko nedda twali tunyumya nga buli kimu nkimubuulira n'essanyu lye twalimu byonna nalimubuuliranga nga mugamba omusajja wanjawulo biki kale ng'amubuulira buli kimu ekinkwatako kumbe nga simanyi omusajja alikola ki alina ekyokira omusajja bwe yagaana okujja ku ddwaliro mukwano gwange n'aŋŋamba gwe tofaayo nze kankubire maama ajja kumpeera ssente nakubira maama we n'amuwa enamba yange nansindikirako $20,000 neŋŋamba Mukama Katonda ng'anyambye Adijja Katonda nga yansaasira omukazi ne bansindikira $20,000 ago nensasulako bbiru y'eddwaliro $80,000 nensigazako bwe nali nsigazizaako neŋŋamba kati kankomewo bwe nina buno busente kangende ndabe ekirala kye naayiyamu naye bwe natuuka nenoonya ekifo nga njagala kukola kikoleramu nali njagala ntunde ate ombuusa mboozi ovudde mu ddwaliro ze bawaakulabye nga tonatuuka ku byakukola bawaakulabye like teyeekanga teyeebuuza ovuddeyo otya anti ekyo kikyamwewuunyisa omusajja n'aŋŋamba
lwaki ozze wano ozootya nga sinabatuuka ku ddwaliro okujja okukimako kyekikuleesa amangu ago. Konze ne mugamba wandibadde ng'oŋŋamba nti Katonda yebala okumponya nensigala nga ndi mulamu. Wali oyagala nfiire mu ddwaliro? Koye ye naŋŋamba anti olaba abasajja bo bakuwadde ssente ove mu ddwaliro. Naye Adijja w'olaba abasajja si mmere. Abasajja si mmere era abasajja temuli mmere yakulya mbabuulira. Omusajja obudde bw'okugamba nti katusasule biru yali etubanja ku gundi ku ddwaliro. Omusajja yagamba abo basajja bo be bakusasulidde ddayo ng'ayagala kuddamu okunkuba olulala. Ekyo nga nkyogera anyaniriza ndi mu luggya. Nga nzija mpola ngenda kuyingira mu nnyumba ku mulyango engoye nazisanga ebintu byange nga bipaakinga na mu nsonda nga yagala nfulume ngende. Nga ngamba nti eyo ennyumba nze sijja gibeeramu naawe. Bw'oba oyagala gibeeramu ojja gisigalamu bw'omu. Oba bw'oba oyagala gibeeramu nja kuleeta mu bintu ebyo bibiri okubeerawo bw'omu oba okuleeta omukazi wange ne tubeeramu ffenna basatu. Adijja ne neebuuza nsobola ntya okubeeramu ne mujja wange mu nnyumba. Yagamba atya? Yaŋŋamba ku bintu ebibiri nsalawo kimu okubeera mu nnyumba nzeka nga siina buyambi n'okubeera ategeeza ye okuvaawo n'agenda. Ye n'agenda wamu n'okugamba nti mbeere mu nnyumba ne mujja wange mu bintu ebyo ebibiri nsaleko kimu. Natunuulira omusajja nga simumala Adijja. Abasajja si mmere yakulya. Ng'otadde eri abasajja oyo omuwala yajjaawo ng'akimanyi nti n'oyo bbaawo naye ng'ali comfortable. Yali taliiwo we nakomawo yali taliiwo. Nasanga yagenda naye ng'ebintu byange babitadde wali ku bbali. Yamugamba bw'akomawo ngenda mugamba agende. Nze simanyi oba bye yamugamba kuba nze saamusangawo. Nenzija bulungi nenyingira mu nnyumba. Neŋŋamba kati ennyumba yange nenjitunuulira neŋŋamba oba nveemu ŋŋende. Nenkubirako mukwano gwange Adijja gundi Aisha. Nenkubirako Aisha mukwano gwange twakola wamu Saudi Arabia. Naŋŋamba omanyi Evelyn ekyokola beera mu nnyumba yo. Tovaawo beerawo. Kuzaala ate kati ani osumulukuke olyoke olabe ekirala ky'onazzaako. Naye kati oyo bwe yagaanira okusasula ssente zino just entono bwe ziti. Eddagala wali olinywerangawo? Eddagala nali ndinywera ku ddwaliro lya KCC. Kati nga bya bwereere nga buli kimu kya bwereere n'ekipande byonna byali bya bwereere. Nentuuka obudde nansuula omwo olubuto lulwe lwa myezi 8. Naye kye yakola ennyumba yagivaamu nga bwe yakyogera. Nandeka mu nnyumba. Katonda yakuyamba nga temusasula rent? Twali tetusasula. Nkugambye mukyala munange yali kye yakola yanteerawo mukene n'akawunga. Singa kaba kawunga ka kasooli, kawunga ka muwogo. Naye naguma. Yali afaaki? Anti yali ayagala nze nveemu awasizemu ndowooza. Yali ayagala nnyumba gye wamala ssente ze ez'ekyeyo. Yali ayagala nve mu nnyumba ajja awasizemu omwo omukazi we. Singa kale wali omumanyi n'ompita ne tumuleetera poliisi. Kale nali sinabitegeera bulungi anti ojjukira oba okyalinamu omukwano n'omwami oba tononooza okitegeera ng'otolowooza nti oba bujja kyuka obutuuka obudde. Kati awo omusajja nandekera akawunga nandekera ne mukene nalya mukene. Ajala nalya mukene n'akawunga n'ebintuuka kuno. Nze omukazi yali asobola okwekolera nga nsobola kukola buli kimu nga nsobola kwetuusaako buli kimu.
nenegamba nosanga nga ndi akawunga nga sobola na kwefunayo yadde otuta just otuta twa 5 nentunywako ekikopo ky'amata. Naye oyo omukyala waali mukyala ki yenna? ŋŋamba oyo mujja wange, oyo mujja wange beezawo kyembadde neerabidde okubuulira ajala Adija. Ekintu kino omusajja bwe nava ku ddwaliro nasanga ennyumba ng'oyinza agamba babaddemu ne pate. Amacupa ga nayiro igo nga bitadde awo ku meeza, amakuleeti nga gali empty banywedde ne bateekaawo, ebirala nga bayasiza n'okwasa. Ogenda tuuka mu buliri bwange nga basuddaasuddemu ebikondomu, nga basuddemu ebikondomu mu buliri ne kale nga babisaasanyiza we baagala, oba baali babikozesa batya, oba tebalina amagezi ga kubirundalunda ne babikuŋŋaanya ne babisuula. Wegamba wakomawo ng'omusajja takisuubira. Yali tasuubira nti ndi wakudda mangu ago, yali takisuubira. Ate banneiba nze baŋŋambirawo nti osanze omukazi yakafuluma, osanze omukazi yakagenda okuyingira kyo kituufu mu nnyumba, era nsanze nga yakagenda kubanga ebikondomu nga biri wali obuliri bwange kye babukoze nga siyinza nakisuubira. Neŋŋamba naye Mukama Katonda kiki kino? Nga walaba ebizibu ku myaka emito. Naye nkugambye ebizibu byo byakeera kubanga bye nali nsuubira si bye nasanga. Omusajja wange oyo bwe nali neenyumirizaamu, singa nategeera nti omusajja wange wagenda kumbeerera bw'atyo nali ngenda kukola walala nenkola ebirala ebyange binyumira. Naye nalowooza omusajja tuli kimu, ate naye nga ndaga tuli kimu. Kati awo bwe nasanga ebintu ebikondomu byonna nga biri awo ne muyita ne mugamba naye biki bino? N'angamba tombuuza, toddamu nakyogerako ng'oba oyagala kukubwa. Yafuuse ensolo. Yali nsolo ng'amaaso gena gamumyuse kale nga nsolo ng'alinga anywedde enjaga. Ne ŋŋamba saamunyega, naguma bugumi nendya ebimere byange bye yali anteereddeko. Ennyumba n'agiddukamu okumala wiiki. Bwe yamala wiiki ng'agidduseemu kwe kuyita kw'okukubira mukwano gwange eri ku kyeyo. Nemukubira ne mugamba bannaye Aisha, nenyumizaako Aisha. Aisha neŋŋamba mukwano gwange gwantaasa buli kimu, nkoze ntya nga binsobedde nga sina nawe nsobola nakutandikira oba ngende ku poliisi onaatandika otya. Neŋŋamba munnaye Aisha kye yaŋŋamba omanyi mukwano gwange gumiikiriza osooka ozaale. Nengumiikiriza emyezi ne giweramu 9 nga Adija nga siina yadde kintu n'ekimu. Abalala bazaala nga balina baketi, balina ebaafu, batute gloves nga balina buli kimu. Naye nze Adija nali siina yadde neki. Nagenda nga bwendi, natambula nga bwendi nengenda ku ddwaliro. Ekyanyamba nentuukayo anti eddwaliro lya bwereere. Bambi KCC naye yeebala okuteekako okutuyamba. Yeebala okutuyamba, bambi yatuyamba. Nentuusa obudde bw'okuzaala naye omusajja teyalinnya na mu ddwaliro. Teyalinnyayo yadde nti waakiri alinnyeyo agambe munnaaye kangende ndabe ono omuntu. Teyadda. Kye nakola bwe namala osumuluka mukwano gwange n'aŋŋamba omanyi tugende wa maama wange, genda wa maama wange kankubire maama wange ogendeyo akulabirire. Nengenda wa maama we nembimunyonyola n'aŋŋamba no bw'otanyonnyola omwana yakoze eki. Naye weebuuze eyo ennaku gye mpiseemu nga nakola ssente zange, neneekolera ssente zange bulungi nga nsobola kwebeesaawo, nga nsobola kwetuusako buli kimu. Ne n'otuuka mu obudde bw'okuzaala omwana gwe wali oyagala ennyo nga tolina yadde kantu n'akamu. Okitegeera. Neŋŋamba kale omukazi n'antwala, maama wa Aisha n'antwala. Nettuuka eyo nembeera wa nkumbi. Yakunyiga.
bambi yanyiga mukazi wa kisa nanyiga bulungi nandabirira buli kimu omusajja nze nemuvaako. Ennyumba we wagivaamu wagirekayo ng'eri awo? Nagireka ng'eri awo naye kati mpulira nti yawasa yamuleeta bya siriyasi mu nnyumba yange ye y'omu naye siki naye mukazi gwe gy'oli yonna wonna naawe ojja kubonaabona nga bombonyabonyeza n'ennima waakiri nze nafuna wengwa ne baannimisa n'ennima naye gwe olibulwa n'ali kubyezaawo olibulwa n'ali kutuuza n'agamba tuula wano owange kuba ebintu by'onkoze mukazi gwe simanyi nakumanya. Aisha kyonkoze Katonda yali kusasula. Omukazi naye ye Aisha. Omukazi naye Aisha nawulira ng'amuswitinga maama nti Aisha ng'amuswitinga. Engamba nze sirina buzibu naye. Engamba kangendeeyo nkole ki ntuule. Dia singa oyita eno bw'oti? Nengamba kati sirina kyakola kankwate enkumbi. Nenkwata enkumbi. Maama wa mukwano gwe gye wagenda yali abeera mu kyalo? Yali abeera mu kyalo eyo e Masaka we yali abeera. Nengendayo nanyaniriza bulungi ne tulima nantwala mu nnimiro. Ng'okyali nakawera ate n'olima? Ate munaye ennaku bw'oba ng'olina ennaku okola ki? Olina okulima kubanga oba weeguya wa kubeera n'ekyokulya. Kale nze ekyanyamba ogamba okukola mangu. Nali nga nzadde bulungi nga tebanongosezza nga buli kimu kale nga ndi bulungi kale n'amaanyi nga ngeewulira. Nengamba kantandike nkazane nnime. Kwe kutandika okulima. Era munaye nze wano wondabidde. Era mbadde nkunoonya nnyo ddala. Era mbadde nsaba maama nyamba. Tugende ofune olunaku tugende owa mukwano gwange maama wa mukwano gwange Aisha tugendeyo naye ayogereko naawe kuba ndabidde nnyo nambuulirira nangamba abasajja si mmere abasajja tobeesiganga. Nengamba era nange bw'olaba singa nali sinamanya nti singa namanya omusajja bw'atyo bw'agenda kunkola singa nafuna waakiri mukazi munnange nemanya nti tajja kumbonyaabonya tujja kwerya bye tweridde byebyo kubanga omusajja mpulira abasajja bantuuse wano. Teweetamwa bagundi basajja just wafuna omuntu atali mutuufu. Wafuna bufuna omuntu atali mutuufu naye toddangamu nakiisa mukama akitwala ewala nnyo. Tosobola kubeera na mukyala munnofu. Abakazi mukama yatutondera kuba na basajja naye just ky'oba osaba mukama akuyambe akuleetera omuntu omutuufu. Anti kuliko omusajja gw'olaba munaye n'akutamisa abasajja bonna n'olya nga abasajja tokyayagala kumanya kubanga ebintu byempiseemu omusajja byandabizze ennaku n'okutuuka okuwasiza mu nnyumba yange sente zembonaabonedde essaawa zino ndi ku nkumbi nga bw'owulira. So kati wano ku kibuga okolako ki? Kati mu kibuga muno najja mwalimu mukwano gwange. Omwana we aliwa gwe wazaala? Omwana wange gyali namulekedde maama wa Aisha. Maama wa mukwano gwange yamuyina. Kati bwe nafuna munatuuka nenfuna kale abantu ku kyalo n'omuwala yali akolera eno mu kibuga n'angamba omanyi kati ekyokukola jangu otandika okole ki otandika okole. Neŋŋamba kale nenzijja yansomera buli pulaani yonna n'angamba njagala nkutwale mu botiiki okole. Neŋŋamba kale omwana ne maama wa Aisha nembimubuulira bwe nabimubuulira teyambeera mubi n'angamba kale ekyokukola genda okole nze omwana wo nja mulabirira ng'owange kasita oba okole baagala nnyo esente z'amata kasita zibaawo. Neŋŋamba kale
Amazzi gano mugafumba. Amazzi gajjaja agafumba. Bana indoza mulaba gye tuwazze. Anti tuli mu byalo yalo awo. Ndabizza ebintu. Naye bwe bityo. Ensi erabirwamu ebingi. Kati bwe twatuuka mu tawuni nentandika okuyiriba buto nengenda ku botiiki boosi wange nankwata bulungi bambi omwana wange nange nempeerezeza amata nembeera nga mpeerezeyo ez'emmere nga nsindikayo sukaali kale nga bw'obimanyi ebyabakadde si bintu bingi nembisindikangayo buli wiiki ngendayo nembalaba nemutwalira ku ngoye kale siri bubi kati nnyo siri bubi nnyo kubanga nafuna ekyokukola era mbadde nsaba Adija nsaba nfukamire neeyanza omukyalo oyo maama wa mukwano gwange kubanga nzanyiddeko paati mpanvu nnyo ddala yanfuukira maama waatali nanfuukira taata waatali nanfuukira ssenga nanfuukira buli kimu nanfuukira muganda wange mbadde nsaba nfukamire neeyanza omukadde oyo mbadde nsaba mweyanza omukadde ka vidiyo kajja mutuuka tetulina nanti munaye kamerama mama obutunda buyiika tunda bwangu kabeera bannaaye maama wange omulungi kusaba era nkweyanza ku bintu byompisizaamu neyanzeege era mbadde nsaba maama ogendeyo omulabeko naye oyogereko naye neyanzeege webala okunwanirira webala okuzaala omwana omulungi afaayo ku bantu neyanzeege bannange n'obudde buzibye tugenda kuba tubasiibula olunaku olwaleero twagala nnyo okubeebaza nti mwebale nnyo okubeerawo maama wa Aisha nja kujja mulabe very soon ngenda munoonyaako mukyalo najja muntwalako e Masaka ka distance weekali naye tujja kugendayo webale kuba muwala wampisa tekisookera ddala kyakubiri ensonga gy'ogambye nti noyagala kwagala bakyala banno sikuwagira lwa nsonga wagwa bugwe ku muntu mukyamu omukyala yenna ateekeddwa okuba n'omusajja mukama musabe agenda kuleetera omwami omutuufu njagala nnyo okwebaza abaana bakadaama yonna gye mukolera nti mwebali kubeera na mutima ogukwatagana kuba singa ono teyafuna nkwatagana ne mukwano gwe oba oli awo teyalisobodde kufuuka kyali ngenda kuba mbasiibula olunaku olwaleero saagala mbariise saagala ndwewo tujja kuddamu tusisinkane nga tugenda e Masaka okulaba maama wa mukwano gwono pozi ate n'omwana gwakuuma mu kyalo so kati nga tufundikira omusajja ye tewaddamu muwuliza okuva ku olwo omusajja gyali nedda tankubirako yadde erinnya yali mutuuma nedda nze mutuuma gange namutuuma gange wali omanyi ku famire y'omulenzi nedda nali sibamanyi era oyo yali asoose omuwale nga yajjanga oyo mujja wange yajjanga sisita we oyo gwe nali mmanyi nti oba oluusi yali ntwalayo nga bw'omanyi ebyabasajja ab'e Kampala bwe bityo ngamba munaayi siina mulala gwe nali ndabye nti waakira andage nti gundi oba oli wa kitundu kyange nedda